Olw'obulungi bwe bwagizibwa naawe kyemuge nti eno ina kwa kitinga nga muntu mukulu okuvaayo enamba ya Rachel Kent tesobola kubula kwogera naye n'obuga bali bawagizi polisi bwe bajja limakola nenzi sina ki sina mbwa naawe sina tafasi nagwo bwe oyagala okuvimba tosobola muvimba temwene kyemusobola kufaanaganya akusinga obukulu akusinga amaanyi akusinga ekitiibwa kakati obitululira kuba kati niwe mubeera katugeze nti oba mulwanira musajja tusobolera mu musinga kubanga yalina ekiraga nti amulina owuningo kitegeera kakati era bwe baba bayita bannamwandu tosobola yitibwa tebasobola muyita yadde dakiika n'eki tosobola namukiriza fuma anti in case nsiwa omusajja aba akedde ku makya nga taliiwo kikyotegeeza nti omusajja ne wini wamami waliwo ekigenda mu maaso beegatta tewali anti ngeza nti bwe baba balina lutalo lwa musajja ate wali kiriwo wini wamami muyimbi wa gundi muyimbi wa King's Love kale muyimbi wa King's Love kati basobola okuba ng'ekibakanya ng'oli agala wa engeri gy'ayimbira King's Love tayagala ate kabaka abeere nga ate by'okuyimba bye bigenda bitya mu relationship ya boss we anti ayinza okuba ng'oluusi ono waba akubidde kabaka ng'omanyi kabaka waba ali bise bisinga ali mu kuvoisinga essimu asobola girekera wini wamami n'amukwata artist gwe basayininga obusayinizi ye ne kimukwatirako wa ng'essimu ya boss we evuze nga mukyala we wa baby mama we yakubye ayeta kati andi essimu gwe kikulema otegeera teri yasevinga simu n'asevinga kekyo ky'ogamba nti nze ndi mukyala we baby mama wange nze akubye tekisoboka era essimu esobola okubeerako ekintu kyonna it's okay anti kyeŋŋamba nti it's okay then wini wamami essimu yoona eba emukwatirako wa asobola ogikwata n'agikwata agikozesa dasi tokubirako bayimbi yes tomanyi abayimbi bawa abantu abalala essimu zikwata anti yesu ozikwata yes naye wekijja mu feeling mbasiraba we tewaliwo feeling eriwo kyengezaako okulaga nti wini wamami kati kankubuuzeemu kati wini wamami abifinga Rachel Kent muyimbi wini okusenza bibye bawandiise wano wini tabifinga like abafaani be bakikwata obubi tuli ku The Truth Media go subscribe follow ndino Musa yabadde jjo mu vita babadde batambula ebintu byonna nebyabaddewo yabirabye abaana babakubye amasasi actually bangambye abaana bakubiddwa tebabadde na kugundi omu yadde muyise omulala yadde ali waggulu awo saloni dwaliro ndoza saloni abasajja bakuba amasasi mu bbanga amasasi ne gakwata omuyise ne yabadde alaba ebigenda mu maaso abantu babeera awo saha bamukwatira ki saha biki vaani yabadde ekimye buwini wa mami saha we yabiyingiddemu ne batumya jjaati naye kuba baali bagamba nti saha badde agenze mu maka ge ag'ekyanja bulijjo wini wamami abeera mu maka ga saha mbadde sikimanyi gwali gwalina ekyeŋŋamba ate nze ndikigamba anti wini wamami kibanga bonaabuuza nti tubeera mu maka ga saha wini wamami muyimbi wa King's Love kati asobola okubeera wona wonna King waaba ali bangambye bwasulaawo ani yagambye nti wasula wini wamami si wasula we babadde ani yagambye nti wasula gwasulawo naye King yagambye ani kakati obuzibu obuliwo anyway kirabwa n'ayonka naye it's okay okuwolereza omuntu nga bw'oyagala sinaba kumuwolereza just waliwo kyemanya agala otegeera kuba amaka ga King kati kikirina okuba nga King yagambye nti asulawo kati lwaki abali bakwata oba wini wamami yennyini yagambye lwaki ate bagenda okukwata wini wamami badde bamulumbaawo anti jjukira program yabadde nti King bw'ava press conference najja n'atunda tiketi ze Kampala ajja kumalira awumuliremu anywe katunda then tudde ku kiddako waliwo abeerayo kuba tumumanyi abeera nakawuka King talina maka ge gataliimu bantu okay okitegedde ekintu ekyo talina maka ge gataliimu bantu kati ke yateekawo amaka ago ye wini wamami kyonna gwe ye yagambye wini wamami ajja kubivulunga ati naye nze at the end of the day ze nkoledde bantu abalaba ate nange era bendi mu kukolera era nange sikuwakanyiza olaba kati olaba Ssaabasajja omuleera mu bintu anti labayo nkugereza nkuwekiza kale kangeze ku muntu nga gwe osobola okubeera Semaka
nobera n'amaka ag'enjawulo nokimanyi nti osobola okuba n'amaka ga mirundi ena ne teriyo maka ago gabawo nga tegali mu bantu kituufu buli maka ago gabamu abantu so tekitegeeza nti buli babeereyo nti babeera bakyalabo okitegedde so wabeerayo osobola okuteekayo abantu ne wabeerayo oba bakyaliwo oba ab'eŋŋanda oba biki ab'emikwano ne wabeerayo ababeere so sigamba nti ababeerayo mbuno abeera mukyalawo naye mpozi bw'oba oli avuddeyo yennyini nnyini maka n'aggamba kati nga ggwe kuba kingi mwogera so okuvayo n'aggamba waaye okimanyi nti awo nataddewo gundi nga ngamba ebyo ate kati gwoba ovudde n'ogamba nti yabeera wayinza okuba yakugamba anti kati njagala tutandikire wano okuva ku press conference before press conference nalabye King yabadde agenda ku press conference era ng'agenda atunda tiketi mpola mpola njagala tutandikire ku Abitex Abitex wamuwulira ebintu bye ng'oli muntu wa saha era nali njagala kutuuza osooka ombulire Abitex afa ki ne saha kulyoka n'avayo n'agamba saha atalina kyasobola ku Rage saha atavangayo n'agamba nti alina beef ku Rage nagenda okulaba saha ku live ng'agamba epas twandiyiseeko newa Rage awo ne tufuna akasonda kaffe omuvubuka oyo mwagala nnyo endongo ye wabula enkeera nalaba Abitex ng'akaaye ngenda nakutegeka bato oyo omuvubuka talina luyimba lusinga lwa Rage temumbulira abaganda muyina saha abanyango tulina Rage temuleeta simanyi temungamba biki era biki tomuleeta wano biki ngamba ekikapu ng'akipakidde Abitex mu myaka gye egy'obuvubuka yabeerako omuvubuka omulimu gwe ogw'enkalakkalira gwa profession yo wali ogimanyi myaka egy'obuvubuka yali mulogo wa nkuba era kyekyamugisa mu kyalo okujjawa e Kampala asobole okukwatiranga mu bayimbi ki enkuba aba balinayo ebivulu mulungi mu kugikwata enkuba agikola ki agikwata so kati myaka gye egy'obuvubuka yakula n'ogwo omutima omuntu yenna olaba wala na nkuba etalina kyemukola kyonna kati ye nga ye naturally ekikula ki wa mutima muki mubikati ate kati yatuukira ddala mu myaka emituufu egirogera ddala egiroga so kati ye muntu gwotasaakira ku makya newewuunya lwaki abeera nenge ku muntu yenna yina oba omulanga abiifinga omuntu newaba tamuliiko ekikula kye kuyo kati obusungu yabulina ku nkuba ng'aloga enkuba naye ng'enkuba eyo abantu babeerawo nga bagirinze bwogenda ku Middle East yawe bwejja balaba ndaba kuki naye ye ate yakula obuvubuka bwona akuza amanyi ye n'enkuba ogugwe gwakugiroga so kati tasobola kukola kintu kyefaananyiza bwe kityo oba kukola kintu nga kya mutima mubi nze ne mwewuunya omutima mubi aguteeka ku nkuba etta birime bye andi begera kola n'ekivulu begera kola n'ekivulu yategeka buli anti wagambye bamuleeta kuloga nkuba mu bivulu anti bwe nkuba bwetonya abantu tebajja anti kyeŋŋamba nti ekikulaga nti omutima gwe mubi olaba ye profession ye mu buvubuka bwe ng'akula nga bunagamba omwana wange yamuteeketeeka abeere dokita ye bamuteekateeka nga muluzi wa nkuba ekitegeera bamuteekateeka nga ye aloga ki nkuba so omuntu eyefaananyiza bw'atyo simwewuunya nnyo bw'akeera ku makya ng'ayina mbu empalana ku King asobola n'omuntu yenna yenna from nowhere out of the blue kuba kati omusajja kati nga Abitex muleme ate by the way kambabulire dayasi lwakuba ndi nno nti bino ebintu ffe tulina engeri gye tubitwala abasajja abo mubalaba obeerawo ng'oluusi omwesiimisa nti olaba akasente akafuna naye nga naye nnyini bw'oba omwetegereza n'omuwa obudde teyeesiimisa nga gwe omwesiimisa naye nga teyeesiimisa naye ng'omwesiimisa lwa nsonga olaba ayingiza akasente naye ye bw'omutunuulira embeera ze teyeesiimisa enneeyisa ye engeri gy'atambulira mu kasente ke teyeesiimisa kitegeera so kati kiri kimukuliramu kati mu bino byonna by'abaakola njagala nnyo omutunuulire ng'omuntu asobola okuteeka empalana ku kintu ekitamulinaako buzibu obuzibu bwavudde ku kyalo katandika okwogera bino ati kyekiri kyenkugambye okitegedde kyekiri kyegge nti ye baamukuza ng'ebintu ebitalina buzibu ye alina obiteekako obuzibu kuba ye bwe yali omuvubuka teyali mutegesi wa bivulu naye ng'ate enkuba agiroga okitegedde nga profession ye kuloga
nkuba kati ye kigambo kintu kuloga ne fitina eyo mutima ogwenzikiza ogwo abagukola ki abagulina so asoguteka ku muntu naina then nekirala namulidde ayinamu engeri ya yokuteekawo entalo z'amawanga tribalism kati nate bangalo nakoledde wano mu central kati uliriza Bobby yakola oluyimba lwebayita nyimbira kabaka wange yagamba nti ffe ye asibuka mu bwakabaka bwa Buganda obwaniriza kabeere muyise ate ffe wano buli ggwanga tukola nalyo tubeera nalyo tubonga nalyo ebitunyigiriza tukabira wamu so n'ebitusanyusa tusanyukira wamu olw'akabonero ka Ssaabasajja Kabaka mwenda mutebe mu nsi yonna nze ne benjogeddeko nabo abavudde mu mawanga amalala abavudde mu abatali Bannayuganda naye nga bagundi ndala regions ndala akera ku makya n'akugamba talabangako bantu baagala bantu bannaabwe nga tuli wa ggwanga lyabwe bawero kami nga bantu bulungi nga Baganda talabangako bantu baagala bantu nga Baganda talabangako nsi na ggwanga liri wamu n'abantu abatali baayo nga Baganda kwaffe omuntu bw'afikira ku makya n'afuna akabenje n'omusanga tobuuza wa ggwanga ki tobuuza avaawa osaba omuntu ng'afa enjala tobuuza wa ggwanga ki tobuuza avaawa okujja kitegedde naye abantu abamu bo Mukama Katonda yabakola ng'oba entegera yaabwe ennafu oba mutima guli omubi era gwe nkugambye kubanga bokera ku makya n'ogamba nti kati igwe oli ne Reigi mu Western muzze muli mu kulwanyisa Central mulwanyisa abayimbi ba Central kati abayimbi ba Central gwe boyagala ogamba nti boolwanyisa ate bw'oggyemu akasente ebbanga lyonna ekikulu sina kya kasente bwe tuva wano kikulu naye bwe tuva wano mu Uganda ne tugenda katugeze bagenze abayimbi abali wano Reigi Basaha baani Bakenzo baani Bakamiliyoni bagenze ku representinga Uganda yes kyogamba bwe batuuka eri Reigi na performinga bulungi bagamba nti omu Western ono oba omunyankulu ne yaperforminze bulungi bagamba Omunayuganda kakati abantu abamu bano abantu betubeera nabo lwakuba ffe tubawo oluusi ebirowoozo ne balowooza nti babalina amakulu bo boogera ebintu ebitalina amakulu naye ffe mu kujja okubagolola bo ne balowooza nti balina ki amakulu naye nga tebalina tosobola kuddira abantu kubaawulayawulamu ng'omuntu oli bwe bamuzaala okuvaawo okujja we bazaala ono kikwetagisa essaawa 3 nibaddeyo bwalo na provoking kati ebiseera ebisinga abantu abamu nga tetunabawa birowoozo twetaaga tusooke tumanye obuvu bwe n'ebigendererwa bye kitegeera kati mulimu abantu nga emyaka mwe yatuuka n'embeera mwali nga just alina kutumbula mutima gwe mubi ate kyalina kirala kyanoonya kati nze ndabanga omukulu ali ku level eyo gandi kati kanjolese omutima omubi nga mwagala okukakasa nsobola okukwata n'entegeka Reigi eggulu ne mukiraba ne mutegeka Arua saha nagino natafuna bantu nagamba era batagitwala London lwa nsonga e London saha ajja kuddanga nenga tazikutte mu ngalo bajja mukuba endungu ajja jiwulira ajja kutegera nti mu nsi eno eriyo abaana abayimba kanzoke mumubuuze yani amugambye nti saha agenda muwa bato Reigi gundi yagambye Abitekisante ani amugambye ne lwaki dragging omwana ono ate nabakubaako kyayogedde mu bintu bino okitegeera kati omwana ayagala omwana tutobe naye kuba omwana tusobola mukubira wiiki emu ne tumubuliza mu ttaka bwalaba wano ku bya gundi ku bya Azawi okitegeera yamala n'esula najja n'agamba Azawi mwana kati olaba Abitekisi omulaba bw'abanga ddala ayagala omwana oyo omuyimbi oyo ddala amwagala nga baga nti bava wamu mu region y'emu ng'era mukwano gwe yenga amufuddeko wano wa buleti wali mabega wonna kaleta bufa era nga ayagala asigale nga w'amaanyi kubanga abo abaana bazze oyo tipo n'oyo waliwo akawala akalala bazze ne bakola bulungi era ne babaweera okaminga Omega 256 buli gwe badde bayitagako ne bajja ne babaweera okaminga ne babakola tebabalinaako buzibu ffe wano tetwawula ekikulaga nti Buganda teyawula Buganda eno ebaddewo nga ezimu ku nnyimba ezibaddewo nga ziyitinga wano
ngaza abasoga ngaza abasoga zobanga inazikubye wano ngaza abasoga ready abaddewo nakubanga musoga kati maro abaddewo nakubanga musoga Jeno Megadi abaddewo nga musoga kati awo ne tujja kubona obwana ye mwamubola Jeno Megadi yali wamaanyi ne mu kivulu ebyo bilala nafuna abantu basatu ebyo bilala nkulaga abayimbi wano ne bayitinga yes kituufu Tinatine najja nayitinga no anti kale kanzire ku basoga John Bulaka kati waliwo buno obwana obuto buli Sidiki Voko waliwo Latiwizi waliwo Victor Luz kugamba nti abana basoga abali wano abayimbira ddala obulungi kati nga music wabwe tumwagala fete tuliika ebyo Jazzy Mavoko yabeerawo ko wano nakola bulungi nga naye musoga backup artist yennyini ya backinga saha musajja musoga bamuyitani bamuyita Samekulu Samekulu musoga yabeera costa wejjinja nga yafuga jinja wabayira nakiwulira nga wabatayimbye tali kulayina obutebe bumenyebwa n'omulanga n'atajja Samekulu nga taliiko kati so nti ffe wano tubadde tuwera okaminga abantu era ojasanga ebibiina bingi ebyenjawulo kabe Firebase Kebelio Island nga baddemu abayimbi abava mu regions ez'enjawulo naye nga eyo si ensonga eri nti kutumbula bitone by'abantu mu ggwanga fenna kufunamu naye kakati Abitex kyagezaako kukola bw'abanga ddala ayagala omwana oyo kino kyonkubuulira ekyamazima omwana oyo engeri ye gy'atali wa bigambo kuba sinamuwulirako ng'ayogera omwana oyo muleke kuba nze kino kyo nkyogera ebyaddala on behalf of Kings Love Empire omwana oyo tusobola omukubira wiiki emu nava ku map sikulimba jesi kyetagisa wiiki eki nava ku map netumutuulako naba nga takyayinawo makulu wano naye olw'ensonga nti kati mpumbawumba nti ye sinamuwulira kigambo kimukola ki kimuvaamu kuba mpulira n'ekibuuzo kye njagala okubuuza oyagala omwana batulinge ne saha alina ennyimba mmeka alina etegeeza basobola okubatulinga nedda kikyotegeeza olwo kyekyo nga ye gundi agirina kataloga agirina kyekyo kati wuliriza Dayasi omanyi Dayasi ebintu bino saagala nnyo mubeere nga mubuzaabuza abantu ababala baano nga mulimba abantu njagala gwe wootudde awo mbulira ennyimba z'oyo omwana 5 nkuwa emitwalo 10 naye nga kyekyandeese ekyo okitegedde n'omanyi lwaki tozimanyi si nti tazirina tozimanyi lwa nsonga nti ennyimba ze asobola okuba n'ennyimba 10 nga mulimu lw'omanyi lutya lumu ate kitali ku kingi ekitegeera so saagala nnyo genda eyo na mwana oyo kubaagala muteekako nnyo kiki naye mwami Abitex King muleke King ono King temulina kyemufaanaganya mwenna mwajja n'ebirubirirwa byanjawulo yava ekigungu nga azze kola ndongo gwe wafubutuka mu kyalo ng'ozze kuloga nkuba kati mwena ebirubirirwa byammwe byaki byanjawulo naye nga kyonna goolo okufuna ki kajja sente naye abantu abatakuwa omuntu atakuwa budde tomuwa nnyo budde kuba King talina budde tabulina ate n'eddakiika emu nalabye omusajja nga aleeze ebikya alimba ate ezo entalo zaagala oteekawo ezo ez'amawanga ezo mwe mulina omumanya kino kyokka nkibagambe muyinza obutagala kiwulira ne buliba butya ne bwekiriba kira ne kiriba kitya Central Buganda egenda sigala nga yesookerwako mu buli kimu kyonna nebyo nga tubitadde ebbali nze kye neebuuza lwaki oba ofiira ku muntu naye gwe musajja gwe olabika okuba tonawulira kye nkugamba no nkiwulidde ye ngamba ye mu mutima gwe obwa Abitex gw'ogamba ate nkugambye enkuba etamulinaako buzibu abalimi gye balaajanira ne basaba Mukama Katonda tuwe ekire ky'enkuba ebirime byange bibeere bulungi ye ate gy'aloga yavubuka gye bamusomesa okuloga nafuna masters mu kugiroga bagisomerawo naawe ate ogamba ki ekyamuleeta e Kampala ekituufu naye kati gwe osobola okuleetebwa ng'oli specialist mu kintu ky'otaasoma mu kintu ky'otalinamu bukugu golowooza mu bantu bonna abaali eyo gye bamujja lwaki baleeta ye n'abantu abakulu abaali bamusinga emyaka kitegeeza nti ye yali ku level ndala mu byonna kirabika kino kiga okuva n'olwaleero tokeranga ku makya oli ne waleeta abayozi ba kasasiro mubona bonna n'abalekayo n'alondamu baleese abo baba n'obumanyirivu mu ekyo ekintu
So tugamba mbwa munaye nalibadde ngukola wali badde ogukola otya nga kuti bakulisi kituufu otya balesi gwe besiga mu Western yonna yakyesigaliza. Kati lwaki King yagenze ku press conference nakola second biri kyeyasiimye yagala ate kuwakanya kusiima kwa King. Nalabye abayimbi bona badde bazze basigaddewo nga bakonkomadde nga tebakikiriza babadde baze ku show bawerekerako bagamba gwe anti wuliriza kino njagala okiga okusigala kiyiga tegenda okusomesa nanti ekintu kye bayita press conference. Conferences are a large group awabeera abantu nga batudde bangi where abagenda oku exchanging questions and answers gyoli kyekiyisa press. Press is abantu abagenda otambuza ekintu press conference okitegeera. So your answer being ntino gwe olwokuba nti owuli kati dasi ngenda kuyigiriza na kino kitegeera okuva n'olwaleero mu bulamu bw'omuntu yenna ali famous oba omuntu yenna nga amaze okufuuka star waliwo kye bayita team emubeerako singa atuuka ku level eyo. Olaba omuntu ne wabeera nga mugagga kubeera bw'obeera omugagga ennyo era obeera famous. Omuntu bw'amala okugaggawala oba ng'afuuse star kati nga level King kwali King Saa kwali abeera ne kye bayita team. Kati Danso ayagala kuŋŋamba kati tiimu gy'abeera nayo kagitwale nga secret service. Kati Danso ayagala kuŋŋamba nti secret service security ya Saa yaze n'emugamba kama wano woli toli safe gw'olwokuba oyagala mubuuza bibuuzo yasigalewo. Now you indirectly answering my question kyekyo kyendi mukulaga luli obadde ogenze nagalalenga buno ovuuko bw'okukyalo okugategeera nedda gwe wonaafuna ogw'omutima gwa Abitex ogenda kalubizibwa ensi n'omutima gwa Abitex gwa gongolo. Kati ekisookera ddala ffe nze sigenda mu press conference era abantu bamwe ya Lydia was invited personally sikyagenda mu press conference but even before that press conference nze nga nzinadde sijagadde the Saa yakola the press conference yagikola kugodi how it was open you free everyone to come here mugitadde where we mugazeti nze we mutakiriza abantu bamukola ki kujja andi mulimu andi kati jukira fe twade tumanyi nti press conference bagenda gituteera kololo omanyi lwaki obuuziza nti naye Abitex alina buzibu ki ne Saa kati mulimu abantu bwe batyo kati abantu bwe batyo tebaba invited kati mu mbeera bwetyo gwe fe tujja kuteeka security ejja kutuuka emanye nti kakati tutaddewo bano bajja kujja bano tebagenda kujja bano tebalina kujja ebintu bwe bityo oluusi bibeerawo ati we twatadde twabadde tulina limiting abantu abamu emitima emibi gibasusse emitima emibi gikwakoze gibasusse era we twalabye nga we twatadde we twatadde press conference yabadde ya King's Love Empire yabadde yammwe yabadde yabwe lwaki tebagenze mu maaso nayo nga tuvuddewo nga King asituse kitegeeza nti yabadde ya King's Love Empire. Kakati King's Love Empire ng'ekibiina bwe twatuuse ne tulaba ne tufuna olumu ku lugambo nti waliwo abantu abazze be twekengera era obubaka bwatuuse mu bwangu King n'ategeezebwa n'asitukirawo ku lw'obulungi bw'obulamu bwe kati wuuyo naye kennyini obwedde ombuuza Abitex afa kino omusajja abantu balina obubeezi emitima mibi oba kuba gwa famire era dasi mu byonna byonna anti ndi mu kunnyonnyola beebo Abitex beebo mu byonna dasi weewale nnyo mu bulamu bwonna bwonna omutima omubi kuba waakiri osobola ogusiiga abaana ne bagutambulirako nabagana ekyana ekyomutima omubi guno kiki kumbe taata we ng'ekyana banne baakyo tebalina buzibu bakimenyera ku byokulya naye ekyana omutima omubi kati laba munne amumenyeddeko kukagaati ate kasigaza akasudde mu ttaka akalinyerinye ng'omutima omubi gumusumbuwa naye nga gwaviira ddala eri so kati n'obeera omwana omusomesa kintu waliwo ebimu by'olina okuleka ogaa kino omwana wange takisoma kino akireke
Kisegedde kati so security bwe yalabye ng'embeera si nnungi tewoomesa Nakabululu King n'ategeezebwa n'asimbula mu bwangu ne tuvaawo awo ne tugenda e Kampala netandika otunda netandika otembeeya tiketi awo King wensinga omwagala alina ekintu kyagamba kyalaga andi kati King eyo mulaba gundi Diamond yakolako ekintu okimanyi Diamond yatuukako ng'alina wagenda okuyimba n'atatuuka ku venue ng'abantu bamulemeseza nga bangi nakirabye yesterday nga King nga abantu bavudde mu maduuka bali ng'abantu bangi kati nno kati abo baweewuunyiza mpulira obulumi nno era njagala kubuuza nekankireke buuza just oli omwana tanayogera kigambo mwana ki olirire yigi naye singa avaayo nayogerayo ekigambo eki naye twavuddeyo ate ffe tusobola ovaayo gwe kyomanya tumulinze kati gwe kyolina omanya tuli tuti tumutaddeko amaaso just nsobi eki one mistake yonna n'avaayo bwati nayogera ekigambo kimu kyokka kamusabire nkugambye nti oyo mwana bw'avaayo nayogera ekigambo n'asukka wiiki nga tetumubulizaayo jja n'enkuba emitwalo 2 izo ntono oba tompadde ogenda musendasenda ayogera ekigambo nkulinze kuteke mwata nze musedde nga ati jagala omuntu seetigire kati ngenda kunyumiza nze kati nkubuulira ekintu kino kati olayika omumanyi wali onabyeko nga nina abayimbi bw'oba tondi wano ne bw'ogasinika nkuyitako buyisi gwe kyolina omumanya naye eggulo King already yavudde ku press conference naye eggulo King eyo yabadde ebintu bingi ebyaguddewo nga biraga embeera ejja kubeerawo embeera etali nnungi naye ddala kuvira ddala ku press conference ku makya asoose n'azukka n'ayita abantu nabagamba oluva ku press conference ngenda tunda tiketi mulyango olaba emmotoka yange giyimirize goonawona wonsanga nnyimiriza tiketi ngenda kuba nazo musawo era yabadde akikola anagana nawo tiketi zange 5 n'abeera nga tiketi tuli mu kutambuza zabadde 10 yaddewo 5 nga shida yakutaka kati ku press conference we yatuuseewo embeera ne tugigattagatta n'agigattaga nga si ntuufu n'asituka ebigambo yakozesezza bitono nnyo n'atambulirawo ne tufuluma n'ayingira city tambula kizimbe ku kizimbe kizimbe ku kizimbe kizimbe ku kizimbe nga tiketi abantu bagula bulungi street ku street ani twasoose ebizimbe tuba okuva ku bizimbe era awo abantu ba mini place awo baguze bulungi tiketi zaabwe n'avaayo ne tujja nga King agenda tambula ng'embeera eryoke nga abantu bamwerokaminga bulungi biki ate bano ab'amagye baadde baagala ki ab'amagye nga ng'embeera tennaba nga nkyakula eno mabega nga amagye teganajja kati ng'embeera nnungi nnyo ng'era buli omu ajja abaana abato abakulu abamenye obubokisi bwabwe omuguza abaguze tiketi 5 4 abaguzeemu wowe ne baguze ng'egulabe nga change akungaza wa 5 n'agula tiketi yeemu kati abantu bumbeera bwete era buli omu yamwerokaminze nga bulungi era n'abeera happy gyali talina gwe yagambye nti gwoguze entono yabadde nga buli omu amusimayiringira era nga amulaga nti kubanga ozijja ku ye segera nga mulaga one love kati ne tujja nga tutambula atwadde tuli awo oyavudde eyo n'agamba tuddewa ekyanja njakitagala wano abamagye we bazze nga mukyali oba mwali mukyali mu kibuga kuba abekyanja babadde muzireeya ogamba abamagye ababiri abate si baggulo abo baddi abo bakwesa badaku gabbiri emabega ate bo baali baagala ki abo abo ate bo saaliyo abo saaliyo naye banaku nga bbiri emabega baali bagamba musimo basasamaza baali banaku nga bbiri abo guudize kuli sije n'abakuba abamagye nga be bagamba ate abamagye gusibwe mulimu gwabwe musajja goyina ekyejo iseeza naawe tuli wakyejo bulijjo tuli wawano nedda anti labayo ngenda kugamba ekigambo kino when you decide to inform oli ne woba ogamba mbu ekintu kitambula bube you have supposed to say it right kati kyengezaako kugamba nti ogwo si gwe mulimu gwabwe andi kati daasi wuliriza wano mu Uganda ofuka ku kkubo ow'amagye nakuba jeeke kituufu era kitukakatako okubagamba anti nkulaze ekyangu anti labayo ngenda kugamba ekigambo kino omanyi nze omanyi lwaki ezo zi international criminal court byani biki bagamba nti nno
bakoma nnyo bintu kubiteeka ku social media na kuwandika biwandiko ne babiteekayo. The day ekintu lwe kikyuka bati ne bakufuna, the public takes a leaf. Okitegere kyegamba nti tebabiteekayo lwakuba mbu nno banafu ne bajja bakuteekako evidence nti ne public egikola ki. So when we see something wrong tugamba ekyo kyafa ne tutakyogerako twekotogeranga ffe. Okitegere kyegamba but when it goes public kyekyo kye baali bagamba kyagole n'abagamba nze buli kimu nja kyogerako nnyo kiteeka ku internet. It's a reference nti ne wano navaayo ne njogera ono era time bwetuukanga oli mu kaguli obujulizi buba bungi nga naye kennyini bw'onyiga essimu y'obulaba. Okitegedde. So kati bwe nkugamba no ngamba nno ndi waki egyo, I'm not saying it because ndi waki, but it's not right what we are doing. No, kati ffe tekiri mu gundi zaabwe. Kati ffe kati tekyatwewuunyisa Bannayuganda munnange. But still ero ino kyo twamanyira amagye ffe kati lwe twetolera ge tulaba. Kati omusango gw'okufuka ku kkubo ne poliisi terina kukwata bya KCCA. Okitegedde naye kyewuunyisa bibuuka emitendera ne biva ku local government ne bigenda mu UPDF. So kati eyo nayo n'embeera ebeerawo naye ebiseera ebisinga ebintu ebimu nga bihappeninga mu bulamu oba mu nsi. Ensobi nnyingi ezikolebwa abantu naye ng'ate oluusi baba balaba nti ino nkola nki nsobi naye nga tobamu tebeegamba nti oba kino kankireke. Omanyi nti mulimu ebintu byolina okwerekereza mu bulamu noga kino kankireke kati mubeeramu abantu abamu soga kandike kino olw'abaana bange kandike kino olw'abazadde bange kandike kino olw'abantu b'enswalira. Omanyi teri kintu kibi nga muntu atalina abantu baswalira. Ekituufu. Abamubi nnyo kuba asobola okukola ekintu kyonna ky'oba tokkiriza gwe kyolaba nti si kya mu buntu yasobola okukikola. Kakati munaye kati bwe twavudde tiketi zikyatundibwa e Kampala tutambula tiketi zitundibwa. Kati bali abamagye boga ate babadde abasookedde ddala okujja abasirikale nga bakatuuka ekyanja babadde muleeya tekwabadde kale mwine Mudra mande mutambula naye Mudra twavudde naye kuva ku press conference kuba namulabi yalwanye nnyo okulaba Mudra twabadde naye nga buli kimu kibeera mu nteeko bano soke mukakane tuhandulinge bano biki. Mudra twavudde naye ku press conference kati abasajja bajja babadde mu drone naye nga drone zino zirina ebikubo bya kigege. Yes naye nga mpya tebadde mpya badde ku X anti ezirama plate yo nga yabadde mpya ngendabiramu ziri tinted. Tojjukira lwe baali balina gwe bakima ku gundi ku Centenary Park ne baleeta drone nga eyina ennamba efaanana n'emmotoka etambula eya bulijjo. Kitegeeza ezo zibayo nga bakoze enkole batuuzaako ki era abantu ne bagamba nedda tekisoboka. Ng'emmotoka eraga mpya drone eraga mpya nnyo kyokka ng'eriko ennamba enkadde ate ng'eri ennamba gyefaanaganya endala. Kati drone yazze drone mu kusooka mu drone eyo mu kuva ekyanja nga tujja drone eyo yabadde etambula ngetutambulirako mu kuva mu tawuni nga tujja ekyanja nga drone etambulirako naye nga embeera mweri eraga ya bulijjo. Si bino wa drone ezijja ya white ebiseera bisinga zitera kuba za white teriiko namba mabega ne maaso yabaddeko n'ennamba ng'olabanga taxi. Kitegeera olaba taxi etambula si kubeera ffenna obulongo manyi taxi etwala abasaabaze baayo just mwe mugikulembedde etwala abasaabaze baayo. We yatuuse neeyimirira ku liringa kkubo naye lulinga lukuubo kati neeyimirira mweri ekkubo erituukira ddala mu kikomera lyoyitako deni ogende weete mu kikomera neeyimirira awo. Wazefu butukamu omukazi nga yebikkiridde ng'ajati ng'akutte omugemera wala emundu ezo ennene sizaawula nze emmundu sizimanyi ng'akutte emmundu empanvu bw'eti erinaku n'ekyeyongerako ekyuma n'abalala ne bafuluma abasajja ne bavaayo tubuuza kikigenda mu maaso awo live neziruma video kamera nezitandika ovaayo awo mu mbeera eri. Kati waliwo omuwala yaba kati oyo omuwala yakoze omulimu munene nnyo
yalabye embeera kati nga position kakalina waayimiridde buli kimu akiraba bulungi kye yasoose okukola yagambye wano si recording nga recording zikuteekayo yakumye live kikiba kisinga kati embeera bw'ebeera bw'etyo kati King ne bamugamba abasajja bakoze ki basazeeko wano nabuuza bali kuki amugamba bali bubeeza bafulumye ne bali muweza bulijjo bakutte emmundu nga tebalina kye boogera segedi nga tebalina mu kusooka badde tebalina kye boogera kati King mu kwagala okuvaayo kati jjukira abaana bo wano mu kugenda ku live ekigambo ekisooka okufuluma baagala kukwata King saha abasajja bajja ati abamajja abasajja tebaleeta na bakujja abane bana mu kusooka bagambye abasajja bali muweza bulijjo abakutte emmundu baagala kuwamba King saha bane King saha atali safe kati awo ne lutandika okukoleera ne buli omuntu yabadde natandika okujjanga ne King n'avaayo n'abagamba mutwagaza kinga yeye ayagala kuvaayo kati atuuka abali awo binabuuza mutwagaza ki biki kati ng'omanyi kati bwe yagezezaako banyonyola bamubulira ensonga ki nga tebamugamba bo bagamba balina ekibaleese ababuuza nsonga ki ne zivaako n'atabuka bwe yatabuse Muddula n'asooka amugjayo n'agezaako okwogera nabo naye nga teboogera kiki kituufu kati basooka bayinsisita ne balwanirawo mu lukubo okubalemesa nga tuli eno tubalemesa okuyingira eno mu kikomera naye nga bali awo mu lukubo omanyi abantu abalina emmundu kati awo mu kuyingira mu kikomera amasasi bwe gavugidde nga bakozesa force bave eno basobole oyingira mu kiki mu kikomera bakozeseza force of course omanye emmundu kasi amasasi gatandika okukola ki okuvaayo abaana ne babaleka ne bajja ne bayingira mu kikomera nabako omwana omu gwe bataddeko empingu ne bamutuzaali ne King n'ayimirira awo omwana empingu omulenzi nga muteekako zaaki kati bwe kyoba omanya wali eri buli omu kaŋŋambe ndowooza buli yabadde agezaako okubuuza nsonga ki oba victim kyoba omanya watime weetuuka wano mu Uganda si gwe mulundi gwensuso kirabako kyali kibaddeko emirundi mingi nga buli woogamba tukoze eki mbooko owaye kiki mbooko nga gwe kigambo kyakyo nekikuvaamu ng'ekintu kye baagala okulaba ng'okola kudduka kyokka naye nga buli wobuuza bane tukoze eki ffe tetulina kye tukoze embooko era nalikaawo kwekyandeemu awo kati waliwo gayi yajjangawo n'alya emmere naye nga musirikale akola katwe kati abamilitale bajja bakuba buli kiri awo kati ffe tudduka gayi asigala akoze eki bakuba omusajja emiggo naye nga musirikale bamukuba emiggo ku mutwe mu mbiriizi weye nayina ne bakuba ne bumulinya ne bumulekawo ne butambula ne bugenda bakuba musirikale ng'ali mu ngoye za bulijjo naye nga musirikale ne bamukuba embooko ne bamulinyalinya ne bamulekawo babitegeera nkeera nga ze teri byankeera nze kyemanyi era tewaliwo byankeera kati babitegeera nkeera ne bakola ki basigala bakubye kitegedde tubawo kikyukamu so kati nze nazuula ekintu kimu wano ng'oli Munnayuganda oba ng'oli esite ffe abasajja twazuula tetubuuza kye tukoze tetukola ki we bajja tukola ki tubwambala bwambazi naddala nga bali amudi so ate n'embeera bwetyo yabaddewo ne tugezaako okwesistinga basoose kubeera abakabuli olw'amaanyi ga King kubanga we tuligwa waligwa mumala kugwa ate kati ozogamba nti ate waligwa we tuligwa ate yaffe kati olwo tufa tukimawo ki so ffe we tugwa olina sooka yitamu kati mwagala kukola nga logo bataddeko empingu zo zaalumya empingu zo zagenza oluma nga n'amasasi gavuze awo nga buli enamba esinga ng'eteredde mu layini omusajja gwe namba esinga ng'eteredde mu layini embooko ne zivuga mukaawo kyetutaakoze kya butiitiizi tetwavuddewo twabaddewo paka ku ssaawa esembayo abasajja kabaka babuuza nkoze eki musango ki tebamubulira kyakoze ne balemerawo awo ne bateekawo embeera naye n'alemerako ng'omuntu after all ne batusinza amaanyi King ne bagenda naye King ne bamutwala naye nga tebabawulire bamutwala tebayogedde ensonga yonna kuba kati bwe ngenda ku social media balina essimu ya Winnie ku status alina bye yataddeyo n'agamba buli muntu amuli oluvannyuma gafuluma nti baali bakimye Winnie wamami mbw alina emisango naddala gya cyber harassment ezo so when you come out n'ogamba I'm not arrested kitegeeza nti wabadde olina okukwatibwa
kwe kyeyataddeyo n'agamba I'm not arrested. Wabula ne bakola public notice n'agamba Winnie Wamami is not under arrest at the moment. Kitegeeza dda ateekeddwa okukwatibwa. We kindly ask all fans to remain calm and avoid putting pressure on anyone or abusing anyone online. Ngenda kujja kukibagamba kyali kigeno sibisa Winnie Wamami. And stop abusing anyone online. Let the authorities handle the matter appropriately. Everything will be okay. For now, let's keep peace. For now, we will be married to them. For now, let's keep peace and keep the music thing going. Winnie Wamami. Kakati, amawulire gatugwa mu matu nti Kante yabadde ayingudde ejje. Kante ate yaliwa Kente kale yoke kyekyo kale Kente nti yabadde ayingudde ejje ng'agamba nti omuwala ono asusse nti alina ebigurupu by'abaana ebigurupu Winnie Wamami byasindika bimuvume. Mabegakaawo buli live gyabadde akola voices zibadde zitambula ng'agamba kati mugamba munvuma mugulooza nti mwagala nnyo okusinga nze oli gwe ninamu abaana simanyi mwagala nnyo taata w'abaana bange osinga nze voice notes zibadde zitambulanga videos nga basala mu videos ng'ali live nga buli wagenda ku live wano mu comment ejje lijja ne limulumba mbu yatuuse ne yeenyiwa. Amuna eno Kadasi awo nnyinyi kankubuulire era busaka okukkiriza okugenda ne bali ng'ayagala kutaasa Winnie Wamami aleme kusibwa. Omwana oyo Lekyo Kente oyo nno omulaba lwakuba nne muyinza okuba temugoberera nze omu kuba mugoberera. Omwana oyo y'omu ku bantu abanukula comments ezibeera ku TikTok ne bw'aba ayanukula buli omu amwanukula okusinziira ku bw'opositinze wabula tavuma naye akugamba bw'ati bw'oteekayo message yo ng'omuvuma ng'omutyoboola ng'akubuuza naye gwanvuma nga sina kyenkukoze time bwetuuka ng'ate oli mu kunnegayirira nti nsaba onsonyiwe oza kadde ako tekasobola kubaawo ye akugamba ojja n'omuvuma ye takuddamu ng'akuvuma n'akugamba. Omwana ebiseera ebisinga abantu abajja ku page ye bw'okomentinga bw'akwanukula. Olwekyo Kente disrespectinga muntu yenna tayisa mu muntu yenna maaso mu kitimu ojjira bw'ojja ng'oli mu kusaaga ng'asaaga era banja bamusaagirako ebyasaaha biki kyoguze tebo biki yagula anti ngamba bibadde bibeerawo neerajja n'abantu bagamba siguze tebo zizinonguze biki ye muntu kale kwegamba omuntu kaŋŋambe nti omuntu eyamanya abantu babeeramu yabategeera wabula nti ye muntu akuwa warning singa oba omuvuma ng'omuvuma dasi ebyaddala omuntu newogamba otya nti omuntu mulungi atya oli ne waba paapa kankuwe ku paapa naye ng'omuvuma buli kadde gwagobuli w'omusango omuwabuyo kitukalaga naye osusibaleda wakubadde nze ndi paapa kisukka leka ate omuntu bw'ati atali paapa atali Yesu waba na Yesu yennyini naye yanyiiga n'abagamba mu nnyumba ya kitange mugifudde ki bazannyira mu zzaala okitegeera kati omuntu yenna yeenyiwa omuntu aba muntu omuntu yenna mu kitimu ali yeenyiwa kakati nze kyangamba ono omwana Winnie Wamami gw'oli mwana muto naye si yabikola mwana muto omanyi lwaki ngamba muto lwa nsonga era muto naye mu buto bwe yeeyiseemu ekintu ekikulu kuba buno obulamu bwe yajjamu bw'abantu bakulu biri ebyo bye babeerangako nakali akalenzi ke nga beezinyaazinya ebyo byaggwawo kati bulamu bwe yajjamu bwa kintu kikulu abantu beeyisa mu mbeera y'abantu bakulu. Oba okimanyi nti ggwe tolina abantu b'osindikira Rachel Kente kumuvuma ng'era okimanyi nti ggwe tolina nsonga yonna na Rachel Kente teri kye kikuggyako kukeera ku makya n'okola ka vidiyo naye kaba ka seconds 5 n'omugala naye nze sikulinaako buzibu omanyi ebyabafaani basobola ovuma omuntu bo ku lwabwe otegeera bafaani basookera ku makya ne bavuma omuntu bo ku lwabwe bo ne bakulwanirako kati nze nakyawa Rema nomalira kinamukyawo
yayewukana ne Kenzo ne mukyawalwa ekyo kati fe bafani tuina kati lema tachalya si ensonga n'enkulaga ffe bafani feelings zaffe fe ntegeera yaffe okitegeera nze nakyawalema nengamba alekawo atya boyi wange akyawatya boyi wange n'agenda n'oli omuntu we kati ebyo ffe tubirina ffe abawagizi ti obeera n'obujja nenga muwagire ne muyitawo kyekyo kyenkulaga ffe bwe buwagizi bwaffe ffe ng'abawagizi bakitegeera kati teboyina budde kati ebiseera ebisinga olw'obulungi bwe bawagizi bo naawe kyemmuge nti eno ina kwakitinga nga muntu mukulu okuvaayo enamba ya Rachel Kent tesobola kukubula kwogera naye n'obuga bali bawagizi olisi bwe bajja ne bakola nenze siina ki siina mbwa naawe siina naga buli weyagala okuvimba tosobola muvimba temwene kyemusobola kufaanaganya akusinga obukulu akusinga amaanyi akusinga ekitiibwa kakati mubitululira kuba kati ne wemubeera katugeze nti oba mulwanira musajja tusobolera mumusinga kubanga yalina ekiraga nti amulina owuningo kitegeera kakati era bwe baba bayita bannamwandu tosobola yitibwa tebasobola muyita yadde dakiika neki tosobola namukkiriza anti inikesi nsinga omusajja aba akedde ku makya nga taliiwo kikyotegeeza omusajja ne wamami waliwo ekigenda mu maaso beegatta tewali antingeza nti bwe baba balina lutalo lwa musajja ate wali kiriwo weni wamami muyimbi wa gundi muyimbi wa King's Love kale muyimbi wa King's Love kati basobola okuba ng'ekibakanya ng'oli agala wa engeri gyayimbira King's Love taagala ate kabaka abeere nga ate byokuyimba bye bigenda bitya mu relationship ya boss we anti ayinza okuba ng'oluusi ono waba akubidde kabaka ng'omanyi kabaka waba ali biseebisinga ali mu kuvoisinga essimu asobola girekera weni wamami n'amukwata artist gwe basayininga obusayinizi ye nekimukwatirako wa ngwesimu ya boss we evuze nga mukyala we wa baby mama we yakubye ayeta kati ande esimu gwe kikulema otegeera teri ya savinga simu na savinga kecho kyogamba nti nze ndi mukyala we on baby mama wange nze akubye tekisoboka era esimu esokubeerako ekintu kyonna it's okay that kyengamba nti it's okay then wini wamami isimu yone ebe mukwatirako wa asobola ogikwata n'agikwata agikozesa dasi tokubira nko bayimbi yes tomanti abayimbi bawo abantu abalala esimu zikwata anti yeso zikwata yes na ye wekijja mu feeling mbasira bawe tewaliwo feeling eriwo kyengezako kulaga nti wini wa mami kati kankubuuzeemu kati wini wa mami abifinga Rachel Kent muyimbi wini okusenza bibye bawandiise wano wini tabifinga like abafaani be bakikwata obubi ne batandika okuvuma omukazi anti kati kyekiri kyenkugambye nti no wini wamami gye yajja alina okwakitinga amacuwa nti aveeyo anti okitunuza nnyo mugundi ku already emibyade gimuwunyidde kati singa ali mukomera bwekitunuza ennyo bwotyo babanga abagamba kuba ne ku social media mbadde embiraba abantu nga bagamba nti wini wamami koma ku bantu banange si abasindika anti wuliriza dasi nawe yagakuba nga tebana simanyi nawe yagatetegera nga tewini wamami sikutegeera nze yalamberebere nzikakkamu wini wamami bamusibafuniramu wini wamami bw'abanga ekyo ekintu kiba lwakuba togoberedde nga nkunyonyola nagambye nti eno gye yajja beeyisa kintu kikulu bw'abanga si yasindika ezo si yasindika abo abantu ekyokuvaayo okukola vidiyo tegeeza nti banaye nze ekyokende siina buzibu kijjamu kalubirira wuliriza bwe kiba kijjamu kalubirira tasobola kubulwa namba ya Rachel Kent namukubira essimu ne boogera ku ssimu nga tebizze eno ekyo ne kivaawo n'amunnyonnyola gwe kyonnyonnyola wano ye alina kinyonnyola ani oli bwe baba alina olutalo nga weeruli osegeera yalina kimukola kimunnyonnyola so si gwe nti gwalina kikola ki okinnyonnyola kati ye buli wasigala nga kati bwoddira n'ogamba nti nombo abaana ba wini wamami bavuma balina ovuma lwansonga batikitooka banne mwe mukikyusiza bukyusa wini wamami tikitooka muyimbi kati anti kati kyeŋŋamba naye yasooka kubeera tikitooka kitegeeza tikitooka agimanyi tikitooka waba waka waabwe we yakulira okitegedde kati wali waba waka ku tikitooka kati amanye engeri gy'alina ozannyamu omuzannyo gwaki gwa tikitooka naye gwokera ku makya nga tolina buzibu kati kankweyo incidence emu nali ne Ava Peace nga bwe tutudde wano bwe tuti twali tuva kukola interview ng'abinnyonnyola n'angamba abaana banfumi ne byesimanyi ku nsi
essimu neevuga nangamba weda sikwata simu ze simanyi naye kati kankwate eno yokka nga nawe wuli okakase kyegamba omwana n'akwata essimu ava n'akwata essimu nagamba halo omwana n'amuvumirawo okugamba ogunene n'amusuubiza okumuloga nengamba naye nga ndamugamba bw'oteesonyiwe naye nga incidence eyo ate ey'okusolo eno ogijjukira ya show nga teyava naku ava actually yava ku wini yakola ki appointment yagirebuking n'abaako bye yatambulamu obukibi kibadde obutalekawo space ne bateeka waani oyajja n'atandikira awo kati njagala ateeminga abantu be lwansonga bagenda muzaalira ebizibu bo babizaala bagenda muzaalira ebizibu bo babizaala kuba okumanya babizaala at the end of the day ojja kwendinga apo nga bavaayo nga ba witness fe yatutumanga olwokuba baagala okwewonya efe ate nga tabatumye naye nga baagala okwewonya ekkomera nti afe yatutumanga okitegedde so kati Winnie Wamami ekyo kyangu nnyo osobola okisootinga before embeera okusajjuka ennyo kitegeera mulwakuba nina ebintu ebimu omuntu waba agamba omuntu mu biseera ebisinga baba balina gye bakitwala kati ojasanga kafaani ka Winnie Wamami nga kaagala mbu kajje mu kaŋŋambe munze njogera ngani nsobola okubuvuma kati gwe kyolina omumanya bano abaana kye bakola naffe gwe muzanyo gwe tukola ki gwe tukola gwe tusobolera ddala nze njagala nnyo olutalo nga luyinda ku media enojja naffe ne tukola ki ne tujja naye ebbanga lyonna n'abantu babaddewo kati byagenda okwendinga apo tewalaba ku mukulu yennyini nyini pepe ku nga bavaayo bagamba ffe yatuwa ssente watuwa ssente tuvume watutuuza ne tukola contract oli n'akola ne contract abantu nga basayininze kuvuma ekitegedde n'abatisayiningisa contract tigogenda vumire mu myaka 2 ng'oli mu kuvuma listi ya bogeno vuma baliwa listi ya bogeno vuma kuliko gravity kuliko kisaha kuliko funayo ne banno namubuza munagukola bulungi bogeno vuma balabye nti gravity kisaha kabiri yo yaleta banne babane bagamba eyatuleta takola bulungi fe tusigo kola alien skin naga kati balabye abwe mugenda okunvumira kati ahamu timu mugenda kuba bameka Mama fantu so kuba ntugamba 12 kuba madenjagala buli mwe tuba 12 buli mwe abere na account 3 tukenda ne tubavuma kwemu eyokumacha ne tugenda mu kyencha ne tubaddamu ku 5 ne tumala okulya lunch ne tumala okulya lunch ne tubaddamu ku 8 kale ne tulinda okunywayo kachayi ku 11 ne tubaddamu ne tubamaliriza kunyeza ekiro aho nabafuna allowance ati jukiro lide musainize contract emyaka eji muli ku bantu muvuma naye gundi oyo ngate mukutte bulungi ati jukira nti oli under contract sebo mundu wakwa contract yo inokukola nga gane akaloma kono tekanoze mwongerebu tumubikwata musaaga era nga omukulu aba yebase nakuba essimu naga mpole era nga olwaleero njagala mukere munvumire kasahako kasake njagala mukerereko kale mukama waffe kati omuntu omukulu yagaba erinnya lino tandikirwako kumacha ola abantu kukereramu nga bakusabulo nogabanda ate bano kumbe nabo basajja batyo basaasira bali ku contract kati omusajja asasula abasajja bakuvumira emyaka eji kati gwe baba bakakuvuma ennaku 2 noga ate bano naye ate ba myaka eji ennaku 7 bakumuza musaawa bano okuvuma ennaku 7 aga kati gwe ate bano obwakayo nogamba nesajja wondi bubi so kati media eno ndimu ebintu bingi naye omukyalo oyo Rachel Kente ye muntu ng'omuntu omukulu yeyisa kintu kikulu kyegambye nti yagenda mu comment naye anukula abantu n'abamuvuma social media agiveeko ani Kente lwaki ate abantu bamalako eddembe lyabwe abantu bamalako eddembe ate kino mbabuulira bonabona abananfuna obubi bajja kunfuna bubi naye nze ekituufu kiri nti teriyo mukazi yazaalira king gwe sobola kubeera ku ludda lwe era gwe oba omanyi nti ogenda tyobola maama w'abaana ba king sisobola kubeera wamu naawe mu mbeera yonna bwe kasita ovaayo ng'otyobola maama w'abaana ba king sobola kuyimirira naye kuba oli maama w'abaana baffe abaana abo bebabazaala abaana abo yeffe kati oli yazaala aba king abalala abajja okubeerawo abajja okuba n'omutima omulungi abajja okuyamba ku bantu abalala mu future eyo kati gwe tosaakera ku makya
kumutyobola bali babera bakyala baffe bakyala baffe bamama b'abaana baffe tusakira ku makya kubatyobola nzirembera ku side yo era bambi wini wa nnyabo wini wa mami inze kyenkusaba obange kyemusakino ja ateminga abaana bagenda muzalira ebizibu ng'abaana bedanda tannabikola kubanga abaana bo kye bagenda okulima kubita bakuba King yesterday nti yabadde mwangu okubeera mu kifo ekyo singa Winnie ali mukomera kati ate n'ekirala abaana abo bogamba abaana abo bo kye bagenda okukola ye yali soso kikola abaana abo banaabakwata bagenda kugamba ffe yatuwaaki sente yatutuma okuvuma kati gwe kisoko okiyimiriza ekyo kwate simu kubira Rachel Kent kubira mama w'abaana ba King omugambe kuba oli under King's Love Empire kitegeeza osobola ogamba King nakubira mama w'abaana be ne mulabya wa King ngali ku simu alabika nga naye wa ngalaika amuwolereza okufa naye kati King asobola okukwata essimu nakubira mama w'abaana be naye nga gwakubira essimu naye alabika tasalikako musale ngati alaba kasusi bali bamuvuma abaana bavuma nnyo kati imagine kati gwongambye bakubira ava piece essimu naliwo ne bamuvuma nga wooli omwana nakwata essimu bwati oluba okumukwata kumusabulirawo naliwo kitegeera ne message nenzirako ezigadde kati abantu we batogolooza tebabikola ku Rachel Kent naliwo ekyo kyo omukyala yekutta obulungi obuvunanyizibwa tavuma abantu wala alina akava okukola bwenti interview twali mu interview ng'essimu evuga nga mugamba tusooke tulimiza kwate nagamba enamba sizimanyi bagenda kunvuma wetwavaako nagamba kati kankoka omuka akubengi kwata owulire so tekibaayo naye nze ngamba sijja kulumiriza nti Winnie wa mami yabasindika but Winnie wa mami anti oli bwayogera nakozesa erinnya lyo yali badde Winnie wa mami avaayo ekyo nakisootinga naye kati nga omanyi nze mmanyize abakazi abo ebintu byabwe n'enkola y'ebintu byabwe bakozesa entegeera entono bweti kati ono asobola okuba ng'alaba okukera ku makya n'akubira Rachel n'amugamba munaye nze sirina buzibu sirina baana bentuma bikigwa oba okutta omwana wo mukwate bibyo gwe n'okivaamu oba ne mufuna enteeseganya eno oba ne mutuula awantu wonna ne mwogera kati ono yatayinza olaba ng'ekyo muzoleya yengaagala kuviima kati kamugambe ekintu kino abantu b'osasula bavume bajja kukukyukira naye bakuvume bwe kiba Vincent Olwago gwe baasibye wano ate era n'eri ttiimu yasayininga contract yamaliriza bayisa mu bossi waabwe eggaali eyo twalabika abadde mu kooti nga bamututte gwa kuvuma yali bossi we kitegedde bajja mubasasula vuma ate bajja kyuka bavumemu ate abantu abamu kye batamanyi nti bino ebintu bituuka time nga biri serious ddala nno kuba mumudira ebintu ne mubiteekamu okusaagasaaga omuzanyozanyo ogw'ekyana ekito omuntu gw'oliko si muyimbi tayimba si yasayininga abayimbi abayimba mu King's Love si yakuteekayo kati kale sijja kumulumiriza nga nze yaliyo ng'akuŋŋaanya ttiimu wabula nze ekinnuma mu byonna bw'abanga ekintu kino takiriimu ng'era takyagala naye gwe oteekeddwa okuwolereza bayimbi ba King's Love kyanjawulo oli maama w'abaana ba King ekyo kirala kati uliiza ddaasi kino kino kankigamba okuva nolwaleero kitegeere omanyi lwaki mu bulamu bw'ensi bagamba famire yeesooka ddaasi tubeera wano nga tuli mikwano gyo ng'oli mulamu ng'era nzija ne gampayo 5 ddaasi bw'omala okulwala ekiro ennyo kyenja okukola nja kukuwaayo ssente nzijjako ne mu ddwaliro nkulabe naye sijja kusula mu ddwaliro buli lunaku kati awo famire wejjira neesulayo buli lunaku ddaasi n'otuuka nga buli ddakiika tosobola kweyamba balina kuyamba buyambi okweyamba balina kunaaza bunaaza balina kukola biki ddaasi famire ebyo byebikola paka ku ssaawa esembayo tekwenyinyala tekola ki ebeerawo paka ku ssaawa ekola ki esembayo gino emikwano gina we gituuka ne gikoma emikwano gina egituuka n'oyobeera ng'ogiwunyirira ate nga famire togikola ki togiwunyirira kakati maama w'abaana ba King mu mbeera yonna alina kubeera ku sayidi ya taata w'abaana be paka ku ssaawa esembayo kuba ye taata w'abaana kakati nze sisobola kuddira muntu agenda kubeera na King bulamu bwe bwonna oba biki ebibatuuseeko ba what happened naye nga bakyali mulamu bw'ensi balina osigala nga bawuliziganya kuba balina ekibagatta kale bwetyo bwe tubadde naye nga mukulika evita yadde egenda kubatwaliramu ku nsonga zibadde temutegedde mu kusooka mubuuza King mumutwala wa ensonga enkulu era yabadde yakuyimiriza King butagenda anti nga already mwe temumanyi nti
abazalidde mirerembe mulala abantu abo bade basooka ne bagambira nti no waliwo abali buvudde ne bagamba nti ezo stanti za king bonelulira weragenda okukola ekivulira bamukwata ate bamukwata ne waliwo akajagala leera tebamukwata just show gye baali bayimiriza nebo kye bayita stanti bansonga po tebabeera eno sisobola banenya kye bayita stanti kweyo show twaliyo ffenna enaliwo eyo show tetwebaka sigamba gwe ngamba ekiro lwe baali bajjeko show yali yankeera ne bagiyimiriza leero kati eyo show mu kugiyimiriza tetwebaka ng'amasimu gavuga twegayirira abasajja okuva kumakya okuva ekiro paka kumakya show okuddamu ogamba nti kati ekkiriziddwa sawa 12 ez'okumakya imagine saa teyakola na sound check yagikola ku lunaku lwennyini olwa show ku sawa 6 ez'emisana sawa 6 ez'emisana kati gomanyi kyekitegeeza omuntu ogamba nti abadde mu stanti n'abula n'obudde obukola sound check yagikola sawa 6 gw'emisana ngana abantu batandise okujja nekuno bagambye akabadiyada akaze nakola sound check bwe yamala okola sound check abantu ne babagobamu ne batandika oyingira ku sawa 7 byenkuba byonna waliwo tetwebakako ne king yenyinyi teyebakako era eyo shocking gye yakola show ziri 2 eyo yagikola ng'obukowu bw'amaanyi kati yakola show y'okugundi Sheraton Garden ku Sheraton Garden ya Sheraton Africana yakola show ya Africana nga mulwadde ng'eddagala alinywera mu kacupa nga mulwadde ninga talina kyakola show ino giperforminga kati show ziri 2 zinalimbadeko naye zaakoledde mu mbeera nga anyigirizibwa nga mukowe ekitenkanika nga alina okukola alina oyimbira abantu ne bakola ki kati bano baba bagamba nti stanti buli omu aba n'entegeera ye kuba gwe kyoyita stanti omusajja abantu bakoseddwa amasasi gavuddeyo mu stanti basibiddwa empingu naye nnyinnyini yakwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi bamutadde kiro yamazeyo kumbi essaawa nga 4 ne bamuta kiro n'avaayo ate n'adda emulago okulaba abantu abakoze eki abalwadde kyoyita stanti byebyo ebinyiiza nze ku bantu abamu nga boogera ebintu eby'ekikumbaavu dasi tetwebaka sho twegayirira sho bageno jikiza sawa 12 ez'okumakya king ate nakola sound check ku sawa 6 sawa 6 kitundu abantu ne babagobamu ne batandika oyingira ku 7 kitundu sagala nakwagala bintu byakubeerawo siriwaza